tugenda kukwasaganya ku nsonga eya battle olutaluliwo ku kifo ky'obwa speaker Jacob Oulanyah ne Right Honorable Rebecca Alitwala Kadaga. Muntu ayinza okugamba nti National Resistance Movement yeyawuddemu n'aba opposition wetwogerera bingi nnyo betuula okalire. Just subscribe and share. Saako n'omukutu ogwa Samuel Kasozi expert kujja okuyanga nagwo you subscribe mikutu esatu. Saako n'emirala gyonna gye tujja okuyanga tukuwa obubaka byonna bintu byebimu. Sam nkweyanziza nnyo okujja atera kanswenkwaniza officially ku mikutu gyaffe gino n'omukutu gwennyini. Nange era okukwebaza olw'okuba nti nno otaddewo ate ligasi mu byobufuzi by'eggwanga. Kituufu. So manye era ensi eri kujjukira n'abaliddawo kubaga tuli mu technological revolution ekiriwo kati n'emyaka egiriddawo bajja kisanga era baligamba nti waaliwo abanene be tuli ku bibegabega byabwe naffe kwe tuzimbidde. So bakola omulimu ogwo n'abantu bongere ddala okusubscribing okweyongera okumanya. Omanyize bulijjo mbaga nti Katonda yatonda omuntu ku nsi lwa kunoonya kumanya. Bw'otonoonya kumanya then ogobera tosaanidde kuba ku nsi. Ngawekyo mbebaziza nnyo Kasozi Samuel Gemanya abamu bampita professor. Balimpa erinnya eryo naye simanyi njagezaako ndaba oba n'abalala banakkiriza nti kyebampa nti. Nenga do you think you're worth it okuyitibwa professor bye bakwita kwana osotura mnoga nsubya sinatuukawo bantuuseewo. Okwo kuba kweyagaliza nti Yesu bajja ne bamubuuza nti abantu bagamba n'ababuuza nti mwe abantu bagamba ndi ki bwe bagamba nti bagamba oli mwana wa Katonda ko yewe kiba kyekyo ndi mwana wa Katonda. So wekibaga bakwita professor tetewali buzibu we bantu bakimpisa. Tutandike ku lutalo oluluwo kakati straight to the point. Olutalo lwa speaker Jacob Oulanyah gwandibanga sigwe gusoose omwaka gwali gwa 2016 lwetwali tusuubira nti Rebecca Kadaga agenda kubeera nga wakoma kuba bali twali tumanyi nti aweerezza for a good time mu parliament va ku kifo ky'obwa speaker kyokka naye mu kikola eggwanga olukulu naye sek bwe yatuula ne baleeta resolution naga yeyongerayo gibeera emyaka 10 naye kaka this time round tusookerawo omuntu ayinza oga nti Rebecca Kadaga yeefudde kuba bateesa birala nnyo ne wetwogera kakati yagambye tebakiteesanga nako tekibanga nawo tebalina bwe bakiwandiika. Is this tukiyite muntu hypocrisy? So manye kyenjagala abantu bamanye tinze Kasozi bwenzijano nenjogera nyinza okwogera olumu ebyo byotoyagala nnyo naye tunuulira kyenjogedde okisomeko olabeko ewalala kiri kitya. Nze muntu aleeta bakiyita comparative politics. Ne comparingira ekyali wano mu history tukiyita relating here and there. E Rwanda kyali kitya, Burundi kyali kitya. Ne ku relatingira then and now nti kyaliwo kitya mu American Revolution. French Revolution kyali kitya kifaanagana kitya na kino. So kakati ngenda okukubira ekifaananyi gwe ali yosalewo naye nze nkuwa ebyokulabirako ewala tulabe ku bonna ani mukyamu agamba tetwakiteesaako agamba nti no kyenjagala abantu bamanye nti worldwide speaker wa parliament taliiko kisanja. Kye bayita length of the speaker of the parliament. Wetudda mu America length oba term limit ya speaker wa parliament depending ku kye bayita pressure of the house. House wesigala ng'ekyayagala speaker asobola okusavinga ebisanja ebiwera ya America Congress oba House of Representatives. Wetudda ku Westminster system ebungereza nti speaker wa parliament ekisanja kyoba term limit ye depending ku kye tuyita pressure of the monarchy. Kasita obwakabaka Queen asigala ng'akyayagadde speaker asobola okusigala nga speaker. Kasita abalonzi abeera noti abalonzi wabula ba nomini ne ba appointer nti no ba nomini be bantu abasemba omuntu mu parliament kati ngeye Bungereza nti ono kaje abeere speaker kusinga ku parties ezenjawulo singa ba nomini oba osobola okwamatiza 12 ne bakunominatinga then ne House of Representatives ne kwa appointing ne bakulonda then osigala okyali speaker. House y'obwa speaker teriko term limit obalolo y'obwa speaker eyo echa comparative politics kyolesemu in the US now ne mu Bungereza omuntu ayinza ku akitegere bulungi nnyo nti ne wano tekyandibadde kyateeka nti wano kyendaga emyaka 10 wano wetutuuka ku parliament
tetwagoberera Westminster system. Okay. Twagoberera parliament y'Ebungereza House of Representatives. So kakati wane ekisanja kyaffe nti right ey'oku appointinga MP esigala ku no speaker esigala ku political party erina majority mu parliament ya appointinga then ne parties enda sobola ku appointinga naye nga right esigala eriku ayina majority in the house. Okay. Echo kitufu national states movement na majority. Yeah, ne tujanga tugoberera system ye ya America. So nga ate Bungereza political party si ye ina right kukulonda. Wabula nti we mumalo no simona keera. Tuwe mumalo kugenda. Parties ezenjawulo bachiyita behind the curtain lobbying. Conservative esobola okwogera n'aba conservative n'oyogera n'aba liberal unionists n'oyogera n'aba liberal party ne Labour party singa bakukkiriza owangula obwa speaker yadde nga simo mwina majority tinjabawo ekyokulabirako abasoma ebitabo mugende musomeko ku mukyale yakasooka okuba speaker wa parliament e Bungereza omukyala bamuyita Betty second name ngenda kulijjukira omukyala ono bamulonda mu 92 yajja mu parliament yali yakajjayo ekisanja kimu ne bamulonda okubeera speaker nga ye mukyala akyasoose nga ate ye mukyala yasooka okuba speaker nga si party ina majority taviridde mu party ina majority wabula yava mu party endala wabula n'akola coalition conservative party yali ina majority naye bamemba 7 bagamba katulonda omukyala ono tujjewo ligaseeyo nti Bungereza tebangako na speaker mukyala. So Bungereza yo party yadde ina majority esobola obutaba na speaker. So kakati kyekino so wano twagoberera ki system ya America nti kakati wano house ina majority bajja kudda mu caucus wana abakonvinsinga nti balondere Rebecca Kadaga yajja okuba speaker of which kyekimu ku kyenjo balaga nti byebizibu by'eggwanga sitayire ye ya government nga executive yeyina ne speaker yesinzo okuwona amawanga gonna world wide. Awo tugenda kutuuka ona nchaga kujja kiri ekinyusi is it the greed for power hypocrisy what the fact is ne kuliko twekiri nti lwakuba bemanyi kati obuzibu bwetulina ng'eggwanga tuli in an abyss of people who are very very educated. Okay. Now Rebecca Kadaga, a renowned lawyer, munamateeko omulungi. Jacob Oulanyah munamateeko omulungi. Kadaga yeebuuza nti wawe twawandiika nti nakufuga myaka 10 gyokka ate nga tekiriwo. That is the fact. Naye bwebeera nga agreement gye bateekawo ndoza verbally nti akuno Jacob Oulanyah 2016 Kadaga mulekere ojja kujja 2021 and he was patient. Right now Kadaga gamba vice president mu kiwumula office sijagala it's non-decisive. Is it greed for power, hypocrisy? Kadaga tumu defining it. Okay, so kyezija okugamba nti nyiza okugamba ekya greed for power lwaki tinja kuwako ekyokulabirako nti tubadde ne ba speaker worldwide abakoze obulungi tikankuwa ekyokulabirako Nancy Pelosi. Yes. Nancy Pelosi ajja mu bukulembeze gwali mwaka gwa 2007 okubeera speaker wa parliament nga ate nno Bush Junior yali president Republican yali mu bukulembeze ono n'aba Democrats. So mu midterm election najja bwe yabeera mu bukulembeze n'abeeramu n'atuuka kwa hafu ya Barack Obama. Nancy Pelosi n'asooka akita ebisanja ebyo bibiri nga speaker n'akita ne kulyoka kujjako speaker omulala Bohina eyaliwo ku biseera bya Obama era n'abeera bubi nnyo Obama. So Pelosi akomyewo obukomi. So Rebecca Kadaga okugoberako koligase ennungi n'okuteekawo erinnya n'ali suggestions yali badde apozinga mu kuba chance weri atosobola okudda. Nancy Pelosi akomyewo mu 2018 ne 2019 bamulonze ekisanja ekyokuna naye mu mirundi ebiri ogwasooka n'apozinga. So n'agambye politics were different no one. Anti naye era tukopayo bingi. Okay. Wetutuuka ku democracy ne tukopa eri wetutuuka ku kiso na bino tubikopemu ntino omuntu osobola oteekawo president okulaga obukulembeze nti n'omukulembeze osobola okuvaako mu buyinza n'osavingako somewhere era ate chance n'ekomawo abantu nga bakkiriza nti ate ono yali mulungi. So Rebecca Kadaga n'ali suggestions ti olw'obutonoona nnyo politics bantu kugaa nti bannabyabufuzi bali corrupt bannabyabufuzi bali hypocrite bannabyabufuzi bayaaye pauzingamu ebiiti okomewo. Nancy Pelosi nkugambye yakafuga ebisanja bina mu parliament
naye nga yapozingamu with a broader picture mutayinza okubaza kwa kati bwe twatuga ku Rebecca Litwala Kadaga she's not that oba abakulembeze abalala kati asukako action ku Jacob Oulanyah kwa obola nti she is the second national vice chairperson female mu kibiina ky'NRM. Kireka kifaananyi ki ekiriwo nti is the broader picture nti NRM leaders are greedy for power kyonna bwe kiri nti kubono baba bakulaga nti essaawa eno bavaayo n'okwerangira ebisongovu. So kakati kino kyenyinza okulaga nti wabeerawo ekiyitibwa culture, political culture. Empisa abantu gye bajja bagoberera nti no n'abaana abaddako ne generation ezidako zijja zigoberera culture yaki ey'abantu nti conservative mu America tibawakanya abortion be bakkiriza essaala be bakkiriza culture eyo tikakati essaawa eno sijja kulimba ti NRM balinamu culture ey'okulemera mu bukulembeze ekyo nja kikuwa kuba mawanga ag'enjawulo basipiika ab'enjawulo babadde balizayininga kyeyagalire n'agamba nti olwokuba tubadde ne gridlock nga nkayana nnyo ne gavumenti ekisanja ekiddako sigenda kwesimbawo n'akivaako kye bayita political killing politics nga atuuse ku level ey'obuyonjo so kakati wengambira nti Rebecca Kadaga well and good obadde n'achievements nyingi tewali nsonga lwaki topozinga okuweerako ebyokulabirako abalala nti bantu bangi basobola okuyigira Kadaga n'agamba nti yamala ebisanja bisatu n'amaana agamba kampozingemu mpeeko omulala chance so naye badde suggesting ekintu ekyalikoze obutateekawo kali kyeno nti buli abeera mu position oyina kulemerako so kati efuuse culture nti n'abalala bangi oli ajja kujja kuwa reference nti Kadaga yali bwati ne bwati ne bwati deni lwakinze so nga ate mawanga amalala gye tufunyeko baspeaker abajja ne bakola achievement ez'amaanyi nga bwe nyuzo zikulagako bamala ate ne bakita ate oluvannyuma abamu ne bakomawo nga bwe nkulaze nti noki Nancy Pelosi yamala n'akomawo. Do you think she's right kuba recently have done a raising a point naga nti ekifo mu ngambo kibadde baagala okumuwa ekyoba vice president yeta kyagala kiri non-decisive ayagala akulire naye ettabi oba an arm of government nga bwabadde wasobola okukolera decisions or just to influencing a policy decisions do you find the reasons very valid naga nti a office your vice president well why no waliwo kye bayita high degree of specificity omuntu nga specializing nnyo mu kintu Kadaga ayinza okuba nga ye ku kumanya kwe nokolako okutuufu kuyinza kubeera mu parliament naati ekyowa vice president naye lwakubanza ate ku bwange nga ndese ku point eyange ti ate Kadaga yali badde asaana nnyo ekifo ky'ekyowa vice why ti mu America speaker ali omu yeke yakavayo n'afuuka president chance ntoneza speaker okuva lwaki speaker obeera active weguba mupiira alinga asamba namba 5 tyosamba ekisaawe kyonna so speaker chances z'okukola ensobi nnyingi vice president abeeranga ceremonial chances z'ensobi ntono era okujjako ng'oli akoze ensobi ennene ennyo vice president lwalabika nti wuuno so kati speaker Kadaga simanyi ambitions ayinza okuba ali satisfied nti wali wamala naye nze kuba nina suggestions yaligenze kuba vice chances okuba president mu America njagala okuba ba vice abakutta obwa president bawerera ddala naye speaker yali omugundi Polk ye yafuuka president wa America so kati simanyawo Kadaga yakyagadde akya naye nze kuba nina suggestions nadda wali awali non-decisive ate yes yejjeko pressure yejjeko pressure ate osigale bakiyita low profile keeping low profile in politics Kadaga wajja kujja issue egende mwase mu politics afire ddala agende mu limbo obutaddira ddala so kakati nali suggestions tuwana okozeewo ekimala better shift nodda mu kifo kiri naye olwokuba kyegambye kali kyene y'okulemera mu kifo yeyoke affecting NRM omutenzi okugamba nti kati simanyi olutalo lwawe kyolwogerako your observations ebintu sofa byewakala Jacob Oulanyah versus Kadaga no Kadaga atuuza launches oba atuuza enkungaana ezze atuuza abebukedya atuuza abekalamoja atuuza abebusoga bamwendosinze abapya n'abakadde abalondeddwa ye eri Jacob Oulanyah akipinze on a low pace yoko kasi yatudde. What are your observations so far kubeera nga olutalo luno era kiki ekirufuyoeringa ennyo okay so kati one mu ntalo zino ez'obwa speaker waliwo kye bayita caucus crisis yes nti caucus esobola okubeerawo ne crisis of disagreement
ku muntu anaaba candidate so wekituuka awo bato y'obwa sipiika egejja tilwakuba ekyenjawulo ekiri wano e Uganda nti bato gyekoma okugejja ate efuuka y'abantu kufuna ssente nekiyingirira eggwanga treasury y'eggwanga nti ssente nnyingi zijja kuba ze unclassified budgets abantu abenjawulo bajja kuleeta ssente bateeke eggwanga politics ne bamwonera naye mawanga agategeera nti njaga okulaga mu America nti no 1951 bato y'obwa sipiika yatwala emyezi 2 nga tebannaba kufuna speaker wa House of Representative. Lwaki nti mu kiseera ekyo nti American politics yali azze nnyo ku partisan line ng'abantu buli omu alowoleza ku party nnyo okusinga national objectives nti Republican nga bafiirawo ku speaker ne Democrats nti America bayina enjawulo nti no member wa party endala asobola okusalawo okusinziira ku ye nagasigenda kulonda wa party yange kuba speaker so kakati kyaleetawo olutalo lunene nnyo ku kulonda speaker abantu bangi ne wabeerawo n'abamu abalonda obulonzi president naye nga talonze erinnya lya muntu so ne kitwala ebbanga okufuna speaker so kakati kyenkulaze ekyo nti no kiki caucus race so kakati wane e Uganda nti ekiri wakati wa Kadaga ne Oulanyah nti caucus ya NRM essaawa eno eri divided nti political party nakuga nti buli political party lejanga etuuka ku end nga ejje kadduwa ekyo kikirize tulinawo kye tuyita life span of regime wejje kadduwa efuna ebizibu bingi enkayana internally so kakaki ekiri mu NRM tuwaliwo generation essaawa eno kansoke nkulageko bukalulu akawedde nti abantu bangi ababadde abakadde babakuba ekigwo mu NRM of which chances abakadde tibalina affiliation nene nnyo Kadaga essaawa eno baleese generation empya abaana abato bangi baze mu parliament tebalina affiliation ku Kadaga so ne mu NRM yennyini abaana abato bangi abaze abakadde bangi abakubiddwa kitegeeza nti base ya Kadaga ezeekenda wazeewo abantu abatalina nkwatagana nnyo na Kadaga kyekireetedde bate eno okugejja ennyo so kati abaana bano abato manga gasinga parliament buli lwejjamu abaana abato batera okukuba generation yenkadde ebaddewo so kakati ye bate eri mu NRM ereese ekyo ti speaker kakati olutawo olufuuse kya olutambula eggwanga lyonna kabeerenga kalulu so just generation gap wakati w'abannabyabufuzi so kati kyekireetedde bate enenene the money issue noza kyongedde okakasa nti eno ye mu parliament zigenda beera so transactional bwolabanga kakati batense nadde okubisa t-shirts tuwulira allegations eza tokens oba even allowances okusainingibwa what do you foresee mu maaso bwebanga bato ya speaker the money being actually invested is a lot how about the parliamentary business so kati kyenjogamba abantu kaabire eggwanga Uganda nti politics yava ku luguudo one njaga kubawako ekyokulabirako nti ebungereza parliament y'ebungereza yatandika dda 1376 Bungereza bafuna kye bayita good parliament njagala bawa ebika bya parliament Bungereza bafuna kye bayita good parliament 1376 1377 ne bafuna bad parliament mwaka gumu bwe guti kati kyenjagala okukulaga bad parliament ne good parliament kye kitya nti Uganda bukyanga tufuna parliament ze kwa analysis eyange tetubangako na parliament ewa good parliament Kasuza ntoizo kugamba the parliament is ati ngenda kubalaga yebungeza kye kyagifuula kuba ebyokulabirako byonna ebisinga bye tulabirako well and good ngojeko emyaka egyasooka eya CA yakitwali tetusobola gijajinga eya NRC yasooka okukola CA then neyaddako yasooka twali tetusobola gijajinga okusinza ku history naye kakati zino ezibaddewo tusobola ozijajinga then ate ne parliament okula oba omuntu yenna okukola kwe kulabikira mu biseera ebyakula yisise mu biseera ebyemirembe omukulembeze n'abaseremoniyo otolina byokola toyinza kutenda musajja mpisa nga bali mu honeymoon logandi omusajja wa mpisa nnyo nga bakyali mu honeymoon mulinde mu omukyala bamukwatireko mu muzigo gw'omusajja okakasa empisa z'omusajja so kakati parliament yonna nga ekyali tennaba kubeerako na challenges kizibu gyaseesinga so kakati ebungereza good parliament yajja etya nti 1376
Kabaka Edward owokusatu yali kabaka nga dictator nga yafuga parliament n'abaana be. Prince John we Gaunt nga yafuga parliament. So kakati kabaka yatuuka n'ayagala okufuna omusolo okwongeza omusolo n'ayagala okufuna center financing olutalo parliament yeyina okumuwa sente. Kabaka yali amaze parliament emyaka 2 kitundu tetuula n'agamba kampite parliament ejje olwokuba njagala bampe sente. Bw'ayita parliament ne balenda speaker omutegeevu Peter Dirameya olwamulonda speaker n'alyoka aterera. Olwatuuka yatuukirawo n'agamba ekisooka muba muyise parliament njagala kukwata buli babbi ababbye sente z'eggwanga. Yatandikira ku Lord Lamatine n'atandikira ku Lord Lyon eyali akulira meeting oba okuba sente kati wano ye Mutebire be yatandikirawo parliament ne basamoninga nga kabaka tebannakwata ku kye kyakumuwa sente ne basamoninga ne batuula parliament ne musa mu inquisition ne bamulagira ne babasiba ne balyoka account zonna sente zonna sources zonna we babadde babbira sente zonna parliament ne zifreezinga. Netandika okuvumirira kabaka entalo zalwana. So parliament ekyagisa good parliament mu biseera ebyo abantu bayina endowooza embi ku monarchy nti monarchy eri corrupt. Monarchy ng'ekiri wano ti abantu bayina ekirowoozo nti government eri corrupt nga si kirowoozo wabula nga kituufu nti eri corrupt. Government esobola kukolera bantu bulungi. So kakati parliament ekyagisa good parliament yajja nekola ku bintu ebirabikako. Omuntu byaga nti ddala bako sigamba nti twayise teeka eri ekisanja eryaki kola ekintu long time grievance gisorting parliament yakufuuka ennungi nti gwe kikogeza nti we have never had a good parliament yageze na kintu kirumye bantu for so long nekikolako babbi kiwano we batamanyi ne parliament kye yalize nekikola. So parliament singa ejja netuula negamba nti ttaamu eno esooka ababbi mu gavumenti gundi jangu ne wabeera assumed kwa bano bonna tebalina bukakafu wabula babasuubira nti bagundi ne bagundi just okwassuminga kyokka nti no Mutebire mubbi muyite mu parliament sikomoko agende ekitalya musajja ajja kugamba obukiiko kakosa setuze katusa park baze bakola emirimu gyabwe. Some MPs will argue like that. Wamala batugamba mu philosophy nti something is good when it can be seen. Oh, okay. Something is audible when it can be heard. Tosa akunga nti omusajja awogana nnyo ng'omala kwata kutu. Then what? So wekibanga parliament ekoze teeka ku record high ranking official chi parliament gwe yayita ne muteeka mu inquisition ne kumusinga ne following anti asibiddwa. Kwa parliament ye branch ya government. Kuba bw'otunya kati bwe tutandika ate ku bya Bank of Uganda ojja kubamu ebituli ba Justin Bagenda Royce Kaseke ani bwe baconvictinga alipota obusajja Budukantuntu yamuleetera obuzibu just alipota yokka. Yes naye kakati ku kye bakola parliament okunoonyeza kwonna kwe yakola waliwo gwe baconvictinga no one kyekikolaga nti system nfu enolaba paaka akakiiko kannandala mafaadi so kati kyenjagala okulaga nti bakulaga ekintu nga olabye ddala n'obeera ku tension. So kati parliament eno mugisuubiramu busuubizi kugyekole ku buno obuntu ntwetiise so tosuubirayo kyamaani battle eri wakati wa Jacob Oulanyah ne Kadaga it confirms how transactional this parliament is going to be. Kyenkugambye nti no egenda kuba bad parliament. Okay. Nti bad parliament ejja neremwa to undo the wrongs of the regime. Lwebera bad parliament. The moment a parliament fail to undo the wrongs of a regime, it becomes a bad parliament. Ogwo munene nnyo kuba torch mu parliament. Bo batugamba bajaguza emyaka 10 era bategeza nti there is a lot they have done. There is a lot we need to celebrate about them. Naye awo tugenda tuuka okasozi. Omuntu no nga tetunaga kanchikuddemu ekyo mangu. Singa owasa omukazi ne mumala emyaka 5 mu bufumbo nga tazaala nga kibagana celebrating. Jubilee teri kukuzaala eri kukuweza myaka mu bufumbo. Celebrating a parliament kubeerawo so sa achievement za parliament. Batugaye balina achievements impitirivu. Parliament njagala ombuli achievement ki etuuka ku muntu wa bulijjo. Jogama nti parliament yayise teeka yo age limit yali etaasa kinyo. Niwe tali badone yali baddewo teina impact. Term limit yali ekola. Sajja batuga kati emyaka 18 namwe kati musobola okwesimba usa achievement. 18 okwesimba ebifo ebirala bingi weebiri. Weebiri abantu bali era besimbawo. Gwawulira kabe kala kasante ya 18 twagala okwesimbawo. Kuba president. Gwe wakijjawo. So kyenkulaga nti parliament
zikyabulamu tewali need abantu batte bakikayalira otojja kuŋŋamba nti omusajja yali afanye ayagala mukazi nti omusajja yali afanye ayagala mukazi nga talina gwe yayagadde kwata wakizuula otya nti ayagala mukazi so singa omusanga nti n'omwana wuuli nti yali akwata akaana ka neighbor gatumuwasize so tewali nawe omuntu amale kukwata amale kugira olyokomanye nidi okipimira ku kibalina minzaani kigwe bapimira nidi nti abaana baagala okwesimbawo kuba puleze bameka abaali bafuddeyo nga baagala okwesimbawo ku myaka egyo salayo petition nemoli so eyo it wasn't a need bakiteekawo buteesi wagala bokuyisa kyetulaga nti parliament si yejja okubeeramu ekyama tojja kuŋŋa nti ejja kuleetawo impact buli muntu yenna kye nti parliament tugenda kutuukawo